Yo Gundam, yo get it! So president ya wadde omusajja amuddize motoka, nze si musanyufu kumuddiza motoka, tusaba tugimuddize naffe. Tujimuwe. Bajisitwa Museveni ye yagali. Kansoke mbuzi. Ekirala. Sente yazisasule. Nedda lindako. Lwacho yagala bajimuddize. Tetumanyi kigirimu abasajja babulabe. Kakalamu, nzo musajja yanteeka mu kasenge. Kakalamu, nze kyengamba nange ndi ku side ya muganda wange TP. Weyateredde motoka, wakite yasobodde kutaba sibebe yasiba bano Edmund we. Ekitegeza nti mu motoka bamulimu ekino, era Bobi Wine onza nokuba oli mu motoka ne bwatuka. Kubanga toyina jibima bijikebera kulabo bakituufu eringa bo wajireta. Webateredde motoka etassa etalia etakola ki naye atola omuntu aina abaana ajjanjaba apangisa ennyumba Edmund we nubia motoka eyo nze nange ngamba bagizeeyo kakati no kakala enamba esinga ewulira Edmund we nubia ndi n'abalala nene nayo muganda wange John Bosco waliwo atali kansala oli bamuyita John Bosco twatambula nnyo musajja musibe aludde mukomera Ori akwata motoka jiwa muntu wachi togamba abana abasibe badde wabwe bayina abana jukira embera eno mugeto ekulagiro za loleke wo mulala aliddawo abana we bali embera eri mugeto ekulagiro za loleke wo aliddawo ngekuyinze ato nabiranga toyina muntu agenda kuddawo alitukiriza biroto byo Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Agera gukola guno guba gudawa three step bro we guno kwe bwa iso kutwala abantu aya guvira dalawan paka elimu rubiji aya makajo kupira mo waboda wano waboda ade ya gutemu kakati ya gudde mwati yabadde ali ku northern egende e kawala chivabwa ise chidda kawala yabadde ayisingana no waboda munne na mugamba gusembera ye rinza itawo kono nono sembera ye likitire cha boda ekirala nikimusa chamusa yomgene nagwa mwala ngenkube tonya ngenkube yakamala kutonya kumacha waisa wiki ngemu ngenkube yakamala okutonya Boya guddeyo pichi je twalingedde ko mulambo gwabula bagusanga busega banange Bebe fenasa sakola batugobera ku mukutu gwa Uganda byogere nda ko lwalero tuyine mboze tugendo tani kusunsula nokusosotola tuli wanse eno mu ghetto mayine mboze yana madale nyuma otuganye ntine wano Kakati fe tuli eno ne mukyalo twasibula alabo mukyalo kuja gambo wali Kampala gamba Kampala we tubera kye kikomera cha wa grand master yize ebonku bya bina ne bina setu wano kakati ekiriwo soko gulama twali soke tuyingira olubiri tukolerene waje okubafinja yaba tulaba kino kye kikomera cha kubi tuina fa abagagga bo mugeto wakule obaba na bo mugeto fete tuina bili ebya mwe bazimba ne nankani bazimba ne pavers kino kye tuina so kirungi nnyo kale yingira ko mu ngola tukolerewa bwelo rasta soko ti Ugambo Eja Uganda. Nengo muntu asulawo. Ne tusulawo.
So muntu wavula gamba abantu basulao. Eh basula mbanje muno. Eh tusulao. Soka tufeno abali eno mugeto. Mm. Kuli banja ulo nabantu abalala wanda abantu bali abalungi batubula. Mm. Batula babuvi. Nashika tumugeto mwemuve bibunji. Amina. Mwe bali kunyaniriza bataso. Wanji. Soko tulingize ko kasenge kukasenge kati tunabatandika. Bampita bataso mu mubanda wa katikiro muntu nsoro komando. Eh. Eh nsanyu said that nsanyu kidedala kubanga ndabye ko kokakalamu. Kalakalamu ngawa yikuka. Olamchi. Olamiko to Alex yo neko bena batulaba. Eh abali kusimba kansoke mbalamuze ko rubiri tuli mu geto. Banai. Kakati wana fumbiro. Dino fumbiro. Wana fumba. Hada huka na ukati watoro kwa lako wana hivyo kulia na uteka kao. Na uteka teka kwa wana. Dino fumbiro. Ye fumbiro. Ye dining. Eno dining je tupate tutunde. Ye dining. Awe dining. Ye dining. Ne banange. Boba. Kali cha kali chewe gala jibu watu koma imu geto na fetuwe vuga. Sili kakowano. Never nange. Tupe kakowano. Kati wano. Osobolo okunabira usi. Kwa gala okunaba amazo galaba. Gaga. Weira weijis. Gala jie. Ye biduka vyo nabia parking anti. Kati wano wema ito bulidi. Kati eno. Eno. Kakala kati wano eno ye sitting room eno ye sitting room si bwe buliri eno boboze kati ngolese tugeze nga kademu kasoka tukira ko wa kati eno bwe buliri panna kati wano just tulabo tulabo butuze wali bwe buliri rasta ya hatu na duka tukola tukole bintu mwenzi waiti woyingira waneno ati bwe tukole eh soko mulakefu ati woyingira bwe Ina alaba, akatsembeza wano mabwero. Sembeza wano tulayibulu wano tulayibulu wenji chichi mukola. Kwa ato wenji. Wow. Chisege. Aba tulaba kumukutu gwa Uganda byogere. Tuli wanse eno, mugeto. Nga tetunaba tandika, tuagala soka mara kususute la bichi byetukola. Tugera tandika emboozi yaffe. Bingi byetugenda okukwata nga tuogerako. Leero mugeto. Ye program byetugenda okukwata tutandika nga n'okususutula nga ku Uganda byogere. Ndowooza y'abantu bano ku bintu ebigenda mu maaso bakubaganya ebirowoozo ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga tubeereeyo wansi waggulu abantu nga bo balina engeri gye balowooleza abalala nga bakola endowooza y'abali nga bali be bagamba nti oba be baagala okutegeera nti tugenda nasima budget tugenda kukola bwe tuti nga bali bokka be bakola ki be babuuza kati nammwe tuzze olwali tusookwata tumanya endowooza yammwe ku bigenda mu maaso bamumanyi n'ekigenda mu maaso erono tusookwata tukitegeera sita eno engatto yameka Ingato ya bei. Soko kwa te wano. Soko basta soka malo kunyonyola. Ingato ya bei nyo. Kusinzira ku nkola yayo. Nomutindo gweliko. Ya. Wow. Ya. Ati ingato eno ya bei kusinzira kwa jagala. Ya. Egere bali ku street wise. Kona. Kona we bajiteka eh. Eno si ya ku street. Tino zikuli kwaza order. Hey, toyza gisanga ngumuka. Toyina ogenda sanga ogenda gisanga wenga. Eh. Ngumu. Ogenda gisanga wa. Ngumu. Bintu byanjawulo nnyo bye tukola nga ono artist singa wabaddewo obusobozi obw'amaanyi yandibadde art asinga ebyeddala kirabe kintu ekyo kati eno ebuliri Kitanda. Naye nga yiringa sitting room office byonna. Naye nkuba storage. Enkuba kiryoke. Tetonye. Enkuba tetonye. Wow. Kali. Yeah. Tugenda kati kushe eno sija kugulawo. Eh tojja kugulawo ko ya mabindi. Eh wali ya mabindi bikolerera. Ai ayo. Oyinzo ti anoza cha kusaga. Otegere chi. Ebintu ebintu nyumba tunaba tufulumani tugenda soka tujire mu kugwe. Eh. Nyumba emu na yeli mu portion portion. Bano batlava. Bano ze bintu bino tu. Wasema ni tikitinga bifikia. Si aka pero gender. Sapa kimbo. Si e. Stroke carpent and joiner. Yeah, this is reality. Identically physically, not jokingly. It's really art. Yeah. So we need assistance. I know. Yeah. Okay. Ali kumukutu gwa Uganda byogere, yana jo sinzira okubate ngo tulaba, webale nyo webali didala, okubate ngo subscribinga, o sharinga, o commentinga, sako no kubunyisa mukutu gwa Uganda byogere. Wetuli, tuli saidize nansana, na bweru, Kawala. Mchibuga Kampala by the way.
nejo sanga ebintu nga bino je tuyisa naye no badogeza ko kubatengo labanga tujja nabo abo tugendo tulo okusoso tulembozi yafuna ko lero tutandika embozi je tugendo kolanga made kolanga analysis ku bantu abenja ulo era bajja sigala ko nga bacha tu analysis mungeri yomo bendala naye twafunya emwe kirowozo wamu na badukanyo mukutu guno tisingo abo oli autukero nako olumu ne tugenda ko ko wansi mugeto ne tufuna ngendowoza zaabwe kubintu ebigezaako kubatenga bitambula mugwanga ne tumanya bo bakirowoza bata twandi banga tuleka abantu bane mabega mungeri yomo bendala onako olwa lero budget ya Uganda egenda kubatenga esomebwa onako olwejjo twafunye cabinet mpya eya ba minister bagenda kubatenga badukanya emirimu mungeri yomo bendala era mu wiki yemweno twabadde ne motoka ya Bobby Wine yasodo kubatenga edda okuva mu URA enga president Museveni yagiragide abaji URA ekitonge cha URA HGDZ Bobby Wine ekiri wansen nendo woza yabwe lyetia tuina abantu banji nyo ababa uliriza era tuina abantu banji nyo ababa kiririza era tuina abantu banji ababa tegede nti je bali katwe tubaleke mabega mu kasera kano boli awo tuinzo kwaga tetusa kwate atufuna nina wendi mu kifo kino neki ne unyisiza we mbadde ntandika nina muganda ngwa mitaba tayasoma badageza kupatenga nambuza ekifo room ku room garage na nambuza dining na nambuza ekigo na nambuza sitting room na nambuza diro nada ekisenge kisenge tetukigudde na yate mumbera ye muri mu rasta gotufunye ali mu ndomo angambi alina art wansi gwakola wano gola ba wano gwali mukola so rasta soko je soko je aina kintu chakonye ko ne mbera inspire kanjagala kagira kati banda burundi kali oke okay? Sagala kakutulanti kandaba lulimiru wako so aina kintu chakonye ko ne mbera inspired oba oli awo otubere eri mu uptown oba mu mbere eri yafe nga tetujja wansi eno tetumanya exactly kye kiri wansi ojeyo ekigambo ekintu ekyo bana b'abantu abagagga bangi bali masomero basoma era nga bakolerera ekyo okirina akira majoli yaman kino kino bakiyita batya era kitegeeza ki anyway kino ekintu kinyambyeko okubeera ow'omugaso mu nsi just kino ky'olabako kuba bwe bujulizi obulaga nti at least ndi mu bugumyeko wasomako okitegeera ekintu ekyo wasoma si wasomako ya nasomako wasoma ya nakola CA carpenter and joinery stroke designing wow ya man wow ya no tandiko okukola bino nkola ebintu bingi ebyenjawulo nga bw'olaba era okitegeera ekintu kino tugezaako okukola ebintu kwegamba okuva mu bwongo bwaffe okulaga abaana naffe tusobola okukola ebintu ebyenjawulo singa wabaawo obusobozi tusobola n'okukola ebisinga bino naye obusobozi ndowooza olaba ekintu nga kino ate bino tugezaako kubikola nga tubikola na mukasasiro otegeera kye ngamba bino tubikolamu ki mukasasiro kasasiro mwenyini nyini wa really garbage wow yeah kitaye tengeza kugamba kana na top cop dede ngenja kugamba mageza galiwa eno sole ndala wajiraba neno sole ndala naye nsobolo zigatta ne nkolamu ekintu kyota sobola kakasanti obacha ukana ngino njironze neno ne njironda na atene chi wow ya kati watyanga nguze eno neno ne njigula na bino ne mbigula bino ebintu byo ndabyona just tugeza ko kugamba ku embera tuwasira mpasire tuwali busobezi bukegamba bw'amaanyi twandi bali tukola ebintu eby'amaanyi okusinga na bino so abantu batadde ku bantu abatonenya amaaso abalala ne batujjako amaaso naye nga gye tuli tukola n'ebisinga abalala bye basinga bye balowooza naye tebatuyambye ya katwe kubira omulanga bavaye batuyambeko naffe tusobola okuba abantu ab'omugaso enkya n'okusinga abalala bye basuubira bye balowooza Njafuna ya another talk of the day with you. Yeah, man. Otuko tiyo kujamu chifo chino. Yeah. But specifically lele chindese. Yeah, man. Tugenda wali. Batuga ye daini. Yeah, man. Tisoke tukuba ganye kebi uzo. Kunsonge zige na maso. Hey. Mugwanga la tu Uganda. Yes, sir. Abantu baso kubatenga bate gira. Lero mugeto. Ye topic of the day. Ye tugendo kwate ya tukwata angako. Yeah, man. Wanse ne wayo tuja kubatenga tujanga. Yeah, wanabanga wensonga. Hey. Ya itago kugatibu wako. Omuntu omwe omulala. Yes, sir. Tuja kubatenga tujanga kwa wanse no. Tulabe. Tuli mu kizimbe no kyekimu naye enzigi za njawulo so wano wendi we tugenda okudda waliwo baganda banga abateredde dda we tugenda okwatira tugerezeganyamu uko nabo kantule wano kati rasita wange agera tulawa nawe kikola
Sawa ya lero sijifuna moru ensonga. Ntisaso mandi mugeto siya ambidua siya kwegamba andi au. Mm. Banaba bufuzi webaji ya keno kutusa wakaluluba atu suviza. Nga webagendo tu ya ambanga budget tena tu. Koba mba budget yetuse. Mm. Nina vokuwa webaji ya badanga. So netufu no kunyigirizi wangafa bavobu kabali mugeto. Mm. Na dala katingafi. Juki labamu tebasoma. Mm. Netu ina talenti. Wow. Okuba ne talent chikweta agiso kuba muna akasente sawa zino ataka taliwo. Mm. So webaba era ya abantu eyo manyi wabaya abantu munange bonga boba abayo bayino omusente gwabwe. Mm. Nga basobola okuddukirira abali mu ghetto tubebaza era bulijjo bajja era tubebalize dada banange temuko manga okujja. Mm. Mugire ddala era mutulumbire nga ddala fetuli bubye no mu ghetto. Mm. Ne kisinzo okunnuma nze ngaze batasoma. Mm. Ni musajja muyimbi era nza akulira abavubuka bonna bali mu ghetto nga tebasoma. Mm. Nza bawecho ekyokulabirako nti nze saasoma ne at least nsobola okubaawo kyenkola. Nabo ne bakola ki? Ne bakiro tetuli babbi. Mm. Yadda mbagamba nti ababeera mu ghetto tubeera babbi. Yes. Naye kye tusaba bino bi budget dauli de budget badisoma leero budget najiwulide ga bajisa mu kubanja ya 38 sente zigera kubatenga zida ku budget kati nechirada. Mm. Ngovudde koko nawo. Mm. Nabayimbi nga fa abayimbi batusubizo tuwa yaka ntu tetwa kafuna atenga tuli mu ghetto kati katudde nsaba kutubuza ako. Yes sir. Mm. Mje bali abatula ba Uganda byogere bakulindiridde okwati abawulira ebirowoozo byammwe nkiraba leero muli presenting the ghetto. Yes sir. Era ebirowoozo bye mugenda okwate nga mwogera abantu baagala okwate nga babitegeera abantu bano wetubanga tubawadde amatu. Yes, bigambo ki bayinza okubate nga babuulira abantu ebikyusa ensi mu ngeri emobe endala okutwaliza awamu abantu batulabe nga ab'omugaso. Hmm. Tebatulaba nga ebintu ebyesitaaza. Hmm. Munkyammwe muve engologofu. Yes. Kati abantu batulabye bubi nnyo. Mm. Okusinziira ku bintu ebyenjawulo. Mm. Nze mbadde ndowooza nti bw'oba ogenze wa pasita. Mm. Osobola okumanya nti pasita. Bw'oba ogenze wa dokita osobola okumanya nti dokita. Mm. Bw'oba ogenze w'omusirikale osobola okumanya nti ki. Lwaki ffe batumalako eddembe mu kalicha yaffe ne mu necha yaffe. Mm. Why don't we represent our nature and culture? It's not a mass. Mm. Yeah. It could be mass, but it's not a mass. Yes. Yes. Okay. So, ekintu ekyo kimpisa bubi nnyo. Nti abantu abamu batutwala nga ekintu ekitalina mugaso. Mm. Atenga omugaso si byambalo. Mm. Omugaso si ndabika. Mm. Omugaso guli ku mutima na mu bwongo. Mm. Kati abantu batunulidde nnyo ndabika. Nti golwaleo bono yambala esuuti. Nojja kuona bino ebiviri bye tulina. Mm. Omuntu ajaloza nti gwotegeera. Yes. Zino mviri zange. Mm. Otegere kintu ekyo. Mm. Buno butonde bwange. Mm. Kitegeeza ndi mu homonizi zange zonna zonna. Mm. Senga nzijjako enviiri zange. Sensezi zange zimumba nzijjeko. Kati obutonde bwaffe abantu baleme buzanyirako. Mm. Babutwali nti kyaddala. Mm. Nti omuntu kiriza nti ndi rasta. Okize nti oli afande. Okize nti oli dokita. Okize nti oli teacher. Don't inspire me. Mm. Otegere kintu ekyo. Mm. Bwe buzi batufunye mu ghetto. Tukola ebintu ebyenjawulo. Naye abandizo tuyambako. Ate batumala mmanyi. Otegere kintu ekyo. Batumaze mu nya amaanyi atenga kati ffe tuli basajja abakuze. Mm. Kati zeni musajja akuze. Mm. Siri mwana muto. Yes. Naye era omuntu bwaveeri ambaliranga muwe 18 oba ataweza 11. Kyokanga ebintu byentegeera biri above. Mm-hmm. Otegere kintu ekyo. Mm. Ebizibu byendabye bingi nnyo okutuka okubeera nze. Mm. Ekitufu okuba omurasita si nviiri. Mm. Mutima. Mm. Kati tulina barasita kiwanyi batusumbuye nnyo. Barasita kiwanyi batumalidde nnyo obudde. Barasita kiwanyi batumalidde nnyo obudde. Anti kati nawe osobola okugenda otekako enviiri ne zikoma neeno ne zigwe ne balowooza oli rasita. Okitegeera ekintu ekyo. Yes, yes. Kati ekintu ekyo bakyawule. Mm. Yes, nga bwe twawula. Tuli mu interview oddeno buddeeri. Barasita kiwanyi batuyisizza nnyo. Eh. Bakitwale nga bw'olaba bad cop. Eh. Ne good cop. Yes, yes. Osegera. Mm. Since I've born, mpulira bad cop and good cop. Yeah, yeah. Kati lwaki abarasita tebakitwala nti nakyo kiri useful and useful. Mm-hmm. Yeah. So batandika okwawula ebintu bino. Balime tumalira budde. Mm. Toyinza okunziza mu nasale kati. Osobola okuva makere bakuza mu nasale. No, no, no. Osobola okuva mu P7 bakuza mu nasale. No. Kati bano batuza mu nasale. Ate n'ekirala ekisinga okunnuma
kugamba nti oyo munyi wanjaga munyi wanjaga chokanga recently nakalaba ano omuntu go bali bagamba nti munyi wanjaga olalero yali ku top balwanye bafudde bakoze echi bakoze echi ne bera bidenti omuntu gwe bawera wachi bachu saachi mucho bachu sa Justin Davika kati njagala kino bachiwali ne chaddala bave mu byayita batambule this new regime millennium century ochagira forget the past kati abantu bali nnyo ku byema bega ate ne kirala abantu twewe ebitiibwa twewe ki ekitiibwa si kyambalo ekitiibwa si maka osobola okusanga amakanga ga bei naye nga gajjudde ebyentiisa okitegeera ekitiibwa kiri ku muntu kati kye mbadde ngamba twagalane nga bana Uganda okuzimba Uganda n'eggwanga no socialism empisiza bubi nnyo socialism wana empisiza bubi nnyo socialism ekoze ki era ekigambo kya socialism nkyogerera mu ngeri y'enjawulo nti okubeera obumu tukendeze socialism kubanze sirowooza nti oba omukiga nga nze ndi musoga nga gwe oli muganda nga nze ndi mulugwala naye nga tuli bana Uganda nga ate together is one Uganda okitegeera ekintu ekyo kati nze mbadde ngamba tugezeeko okubeera abamu ekisinza okwonoona eggwanga lino socialism sibya nfuna naye kati gobeera otya omulugwala ate nga nze ndi mukiga ate nga oli munyankole ate nga oli munyarwanda tetuli ku ekyo tuli ku bulamu era ffe abarasita kituyisiza bubi nnyo nti ebigambo byaffe abantu babiwuliriza bikoma mabega ne singa bituka mu maaso twandibadde nga Bobi Wine n'okusinga Bobi Wine kuba abantu balowooza nti Bobi Wine is the most in the race there is some others behind kati tunaffe twetaaga obuwagizi sigambye nti Bobi Wine wa rayisi mukisa gwe n'abala tulina emikisa ate nekirala baleme tuvulugira mu kiti kya Bobi Wine nga balowooza nti ffenna ffenna twagala kuba bakulembeze abamusibye tubala okitegeera ekintu ekyo tulina ebintu byanjawulo neffe n'abatufulugira mu politics tetuganye politics twandimwagadde naye kati batutamiza politics batulumiza yala batadde mu mbeera embi olw'ensonga kati bw'okwata emmotoka ya Bobi Wine n'ogimukwatako ate kati nzogenda kunzijjako ki oba kitegeeza bw'onyiga Bobi Wine nange olina okunjiga okitegeera so ebintu bye bakola tebirina mugaso n'ekirala olwo emmotoka ya Bobi Wine bw'ogimukwatako n'ogimujjako oba n'ogimudizaza kinyambira wa Bobi Wine wabera ne moro ketaita masasi za kinyambira wa. Otega chengamu. Kati Bobi Wine kiba kitegeeza baba muwadde moro ketaita masasi nafe tufune moro ketaita masasi oba plate proof okubera abalasta. Chebagezaako. Kati tuli kubunke ko bwenjawulo. Nti otherwise security wise we are not confirmed. Era tetuli bulungi nnyo olw'ensonga. Batulabanga abalabi. Kyokka tukirwanirira ebbanga. So ekyokuzza emmotoka present kasaga nti badize Bobi Wine emmotoka mwe mwakirabye nti security wise nga balasta kituyisiza bubi kati naffe twetagazi plate proof twetaga emmotoka ezitayita mochi masasi twetaga abakuumi bamuwadde abakuumi bamuwadde buli kimu ate with no reason being at all being president is not a crime offense does it no kati lwaki bakifuule ekyenjawulo ennyo kuba kiba kitagisa naffe tujja kufuna emmotoka ezitayitamu masasi tujja kufuna ebintu ebyenjawulo ng'ebyo ate byetusirowooza nti okuba nemmotoka etayitamu masasi kyekizimba eggwanga kuba kati buli mukulembeze yeetaaga etayitamu maki okitegeera ekintu ekyo kati ndowooza naye ndowooza ya kitonyo gye balowooza nti ate batujje ku bintu bye tuliko ate batuzze ku mmotoka ya Bobi Wine kati bagimuwadde tuli mukulya so what are your diversion tekirina mugaso ebyo bintu they are just inciting we okitegeera tewali contribution yonna yonna nze bukyanga mbeerawo ndaba ebudde bwe bamaze nga balwanagana ffe abavubuka bataddemu entalo nyingi mufe ky'okutuyigiriza engeri gye tusobola okuyingira mu politics abamu abandi badde basobola okwenyiga mu politics tutidde politics kuba bw'oyingira mu politics ate bagenda kunoonyanga mmese nga kapa bweyiga ki ekyandibadde kituufu okitegeera ekintu ekyo kati ebintu byabwe bitabudde tetumanyi gwe tulina kuwagira tuwagire Bobi Wine tuwagire Museveni ensonga eri bweti bwewagira Bobi Wine oba mukyamu bwewagira Museveni oba muki tuwagiraani otegeera ekintu ekyo kati tulina obuzibu bw'amaanyi nnyo nnyo nti politics bamugye mu bantu bamugye muki asigale politics abeere ne wabeera ffe tusobole okwekolera emirimu kuba ffe eno politics tetumulyamu wansi tubadde mu election whatever etukubye nnyo obwavu
okera ku machambu mugenze mulali novayo nga bwakoze eki novayo nga bakukubye nokukuba novayo nga ofunye obuzibu obwenjawulo tebibadde birungi nnyo gye tubadde era tebitugasizza na dalanga ze Freeman kati ngeza ako gamba bwendi twalonda bulungi okay respect yaman twalonda bulungi bwechai kino okutambula munze si sinyigibwamu kuba mu 7 bwafuga I feel guilty. Yeah. Kuba jaja bwafuga atenze kufuna buzibu ki. Ze sins of sin abulwanyisa jaja. Kati musabe bobi wine bwafuga nange ndabe ntebe njitulamu. Ateje sobola. Yes. Kati batulete dokulowoza ntifena tubere bakulembeze ekitali. Yeah. Okay. Tipi. Ngenda sokera uwo nyokenzire wa omukyalo. Wasibu wako. Iya, ngenda kutuukira wawo. Ndala okulamusaako abali ku Uganda byogere mbalamusiza basebo ni bannyabo. Oba owekwatire. Kanke ekwatire. Oba okkiriza. Tulina bataasoma, tulina free money, tulina toilet paper B. Kati omukyala yajja kuba tweyanjulira. Okay, mbalamusizaako abali ku Uganda byogere, nze boogere Peterson Kasujja, omwana w'omwavu, oba omwavu ayina essuubi. Erya tipi balintuumira ku mulimu gye nnali nkola. Bwe bamanya nti nva mu Katanga, bagamba oyo alinga tipi zino ez'omutooyi. Ne ngamba ninawe nnali kaleka media house sijja kwogera. Neringa tipi yo. Era Katonda yansaasira ne bangoba ne nkomawo. Bakusaasira busaasizo kugoba. Ate kati bw'ofuna omulimu e Uganda obeera ku police obeera mu kweraliikirira. Olwanagana manager n'abakozi banno kitegeeza kuloggangana. Kati nza pressure eyo ne njibukamu. So njagala okubeebaza mwenna mwebale kubeerayo. Ate njagala okwebaza kakalaamu otuwadde opportunity. Tetulina ddoboozi. Bageto yuti teri balina ddoboozi wonna. Nze yeka mu Uganda oba mu nsi yonna yasooka okukola. Nakolako radio eisewo ebintu byaffe by'omu ghetto. Naye gavumenti ya wano erimu omuntu bwakula ebiseera ebisinga oba oba otabuka kuba batuuka n'okugamba ekintu kyanga tekisaana kukola mu bantu n'okikola. Gavumenti ya wano yajjawo radio. Radio bagijjawo. Nze nzaaliddwa mu Katanga kati wano nazeeko ate wajjajja. Ekikwewuunyisa mpangalira mu ghetto nkyusa ne ngamba kati kuba nina taata wange ye yasenguka nadda mubayita mu kimumbaasa. Ebifo byonna abasinga babitya bamanyi abo babbi bamalaaya biki so tetuli ekyo sinywangako kintu kyonna okuleka nali ngezezaako kubba kyanzijja kubitamiiza kakubba ako kambuzaabuza nga ndaba waya zino ez'amasannyalaze ndaba zindi mu kiwatu nenakusooka kutamamu okuyitanga tino tyandizinja kumulamu namugezesaako nga nina ebirowoozo zindi mu kiwatu nga sobola ziyitako naye nga tekisoboka kyaka nze yeewunzise so ate nina n'ekirwadde kyabinzijjako ebintu ebikubwa nina kansona okubayita obwomu byenda abantu bagamba tipi oyina olubuto lunene oyina ssente nina ekyenda ekimu kyazimba kiri awo ndi mu mbeera nze abasaba ngamba obulamu bwange saa yonna ndi waakufa naye nga sinnaffa nina okubaako ebintu byenkola mu luzungu bayinza okiyita legasi kyeki omukululo tulekewoko ebintu abantu basobola otulabirako ffe tulwana nnyo okukyusa amannya gaffe naddala bageto yuuti kakalamu wensituka nezijja kusimba tebajja kumpa kitiibwa oba nezijja mu kifo ekirala wenkusanga tebajja kumpa kitiibwa kasaba nanzuula gye nva nze nina we nali nentuukawo bamanya nti nva mu Katanga bangoba bagamba oyo tatugasa so kwe kudda mu ghetto ffe bageto yuuti tulina ebintu byetukola nze kati nasomako nkola ebintu bya networking bulungi nnyo era radio nagitandika ku magezi gange ekyaleetera abasajja bali okunteekako amaanyi agitandika atya yali kata FM 12.8 ng'ekuba Kampala naye nga tewali kyuma kiweza miliyoni 10 mu nju wabula obuwongo bwe nakozesa ti abasajja ne bankuba ekyo ne bakiteeka UCC nayogera nayo yo tenninaako buzibu maama ate nze ndi omu ku baasibwako ku lwa Kyagulanyi
ekyansibya ku Kyagulanyi yali zaali nakuza omwezi 16 tulina lade ze twaliko ne tambula zendi 18 twamalira twaliruuka ebusoga nze natambula nnyo ne Kyagulanyi nga ndaba essuubi wetufuna omukulembeze awangaliddeko mu ghetto alina kyagendo tuyambanga ffe bageto yuti amazzi gaali gamuyingiriddeko wana chini njoo zetu njagalo jiko kwa inkuba. Gaka kanya katua nwari tegari unega tuko mamubi watu. Atengu ino kwe baka. Ato ino o ino abana. Abantu wabamba ino abana. So na yagala nyo Kyagulanyi. Kureze nsonga. Ntitu asobo loo kuturu mirirwa. Na ye. Abantu wabante kakwe misango mbu njagala kutajajia muami. Usegi ni udu. Nzo siti ya moge lako. Oba kibi muganda wangu kimbulira kali tujja kuba disclaimer je bujja naye amanya ndoza nebuzinge je bali wako waliogenda kumutta mbunali Museveni yali agenda kubera mulago mukaseera ako natajja mbuyagwa mulukwe nakozesa radio yange nenkola abavubuka bonna b'omugeto omusajja ajja mukunganya obukumbi obujambia omusajja teyajja nokujja teyajja mulago iyo fayiro yange je nina we bankwata ne bantu usamu office ezenja ulangaga ntinzi mpoza na president yambaga mafunyo omukisa gumogu mulabako omusajja yambuza emaki ndiyo omulamuzi musajja wa maji ngamba echari chikwageso okutisa president chechi ne mugamba olaba kwa muli okumpya kulemye kati olonza atamutuka ko okutta amuli kumpi nze aliye wala kakalamu tuogere ku kintu kya abantu amute bakimanyi nze nanyonyola abantu bampita omulalu ngamba buli ya kitufu president lwana ja wano security emala weeks 2 nga wa oyeri ate wabawe motoka zabwe njama tosobola nebaga zururu bujambyambi ne bintu byange babiteka ke bisururu majambi eh ne bintu byanyine we biri kati na bagamba nze kyose kisobola kikola naye we muba mumpadde omukisa muntu ali nze mbeera omuzira w'eggwanga mbeera ow'enjawulo mu nsi yonna ng'oli omwana yatta pulezidenti ng'akola linnya naye nze te pulezidenti nga nunula bantu mu nsi tule muntu ali mwambe wuuyo mukube kati munvunaane bulungi so bampisa bubi abasajja abo bankuba abasajja nga ebyo terabifaako Uganda terumirirwa muntu wa wansi ekyo kyekinnuma fe abantu ba wansi tulinga kondo mbatukozesa bukozesa ne basuula eri tetulina mugaso ekibi ekiri wano n'omuntu omukulu akulabye ng'akulabye ebbanga lyonna asobola okuwalana kyekiri e Uganda e Uganda tulina ekirwadde nti abantu abalinamu akasente ate be b'obutwa kuffe abatalina omuntu alina mwaka sente wakulaba ng'oguza akapicaga ogula otya piki mwe bagaga bakuno kyokka nga te tolina so kati ffe bageto yuti ninawo kyenjala otangazamu abantu abamu bamanyi geto oba kiki ffe abali musiramuzeeri ya tetwala emirirw ansi katonda kye yayagala n'okututeekayo gye tuzaaliddwa eno ffe tukolerayo ebyenjawulo kakalamu ojja biraba tukola ebintu ebyenjawulo bingi nnyo ebisinga abantu abo ekikwewunyisa ababalonda bavaawa tuve eno naye ffe tubonaabona amazzi gatuyingirira ebikubi tusumbuwa buli kibi ky'omanyi mu nsi ekintu ekisi kisookera mu bageto yuti so katonda ate ffe atwagala nnyo atukuuma nze nina emyaka 28 ninali wakufiira ku myaka nga 2 so katonda akyanjagala nina kansa ali ku stage ya 10.79 bangamba wawerereyo okusatu tawonera ddala kati nfuna yaawo era bageto yuti bempitamu ne ngaana bataasoma ndi mu kusonda ssente za mpeka 98 pa maaso naye teri munnabyabufuzi oba mukulembeze wa wano simanyi pulezidenti simanyi ani asobola zikuwa sin office je sitatuluseemu balye bewaana bwewaanyi simanyi tuyambye ku bantu ani bwe bayambye nava wano neŋŋenda ng'emulagwe nasooke lufunira eddagala batuuka akaseera ne bangobawo bangamba tewakyali eddagala lya bwereere kati ndi kwagakaani nene wembuli abakyali bangaga omusajja ali mukatemba afunye essente olubuto olugeze lwabirwadde naye saagala kufana kansa nga sirina kyenkoze mu nsi so nkubira abalabi baffe
baganda baffe abatu agala kuba nkimanyi waliwo abatu agala batulumirirwa bangi nnyo ne tulinamu abantu abettima abana Uganda basinga abamu bantu battima naddala bali mu kikale kyesitagala na kwogera ku kyensaba ne mu Uganda flaga kivemu waliwo kale etasaana kuba mu kala mu flaga ya ggwanga so ne mabegakaawo okuddusamu emabegakaawo pulezidenti w'eggwanga lino jjajja mwami nze simukkiririzaamu kuba yafuuka expired toyinza kukola kintu abantu baga ku mukutu gwa Uganda Byogere tuli wansi eno mu ghetto tugezaako okubata tufuna ebirowoozo eby'enjawulo but ebirowoozo byofuna wano byebimu ku ebyo bikiikirira abantu ba wansi tetuli wansi wakuba te nga tutataganya erinnya ly'omuntu oba tetuli against anyone but tufuna birowoozo byabwe mu ngeri emu oba endala nsaba buli kimu kye mutwala mukitwale nti lwabano basekinoomu so si mukutu guno gwa Uganda Byogere teguli all about mabega wa kintu kyonna kyonna gene mas okay munansonyiwa mba njogera mu bubi so te okwogera ku bantu abo omuntu akutidde kitaawo aba kiba kikuluma gwe asiga nze nina asi teyafiira mu ntalo kitange afudde mabega kaawo lwa bintu bino bya bufuzi nga bankutte wano ne bagendayo ne bamulumba gamba tubuulire mutabani bo badiringa nabo bamukuba amasasi bakuba ffe tetuli banene nga bakatumba nti tunaawulikika tubuulire amazima ga Katonda muggulu kakalamu nkulimba enfuneki bagenda kunsasula bamutta nagezako okubirako bakyaliba nga bali mu midia batugezeko batuwa interview tali tetulina ssente owaye wangi sebo saba tubuuzaako banaye mbalamusiza nnyonyo abali ku Uganda Byogere omukulu kakalamu tweyanziza tweyanze webale kujjako eno muggeto ngaffe abali muggeto eno tulina obuzibu obwamaanyi ennyo kati nganze omukyala ngenda kwogera ku saidi yange eyabakyala amazima tunyigiriziddwa nnyonyo ngabakyala baggeto eno nzafunye omukisa okutunula mu kamera abakyala baggeto ffenna balowooza tuli bamalaaya ekitali kituufu mukulu kakalamu ffe tetuli bamalaaya tulina amaanyi era twenkanankana n'abakyala bonna abo abatuula mu woofiisi biki tulina emirimu gyaffe egy'omu mutwe gye tukola oba wasoma oba tewasoma naye tulina obwongo obw'amaanyi ennyo obusobola okwongera ku nsi eno kuba nti tumanyi emirimu egy'emikono tumanyi okutunga tumanyi okuluka emikeeka omukyala ali eno wansi ekitwawula nti ffe tetulina maloboozi ge tusobola kutuusa ku bantu abo abali waggulu eyo kyovola batusigala tunyoomebwa naye nga naffe tusobola okubeerawo ne tutetenkanya embeera yonna embeera yonna tulina abaana tuli bakyala bazadde naye mazima embeera etuyisa bubi abo abantu we babeera eyo bo beerowoozaako bokka tebatunulamu nti omuntu ono ye ali atya mazima eno gye tusula tusula mu bulumi obw'ekitalo nga ne baba kuwadde akatimba k'ensiri zirina okkuluma zikalwanyisa eno tuli bubi nnyo emyala ndowooza gyoyisa yonna yonna olabye eyo kati eno gye tubeera gubadde gukusudde nayo kati nno ffe tuwugira mu buwugizi tuwugiramu mwe tukulidde mwe tuyita ebyo byonna by'olabye bateekako ebyo bya kati naye ffe n'embeera mbi nnyo nga bw'okiwulira tuwangalya mu mbeera eno n'abaana baffe abaana tufuba okubasomesa naye kaakati nze n'asomesa nti omwana anaafuna ki anaafuna mulimu ki ddala kusomako katono n'omuteeka mu kintu ky'omutaddemu ng'ate era nekyomutaddemu era omwana oyo agenda sigala ng'azalayibwa basigala bagamba yoyo waawa wa mukasanga yoyo waawa weeri batulabira ddala ng'abantu abatalina mugaso mu nsi ffenna tuli bannayuganda kakalamu bw'otuula eyo nsobola otuulayo naye ntuuseeyo ntya ye mpise kwani buli omu buli waalaba nti oyo ave naaveeyo bambi batuyisaamu nnyo amaaso ekitali kituufu fenna tuli bannayuganda tugenda ne tulonda abantu baffe nga mumulonda nga mulina essuubi nti osanga obono y'anaatuviirayo y'anaatujja mu mbeera gye tulimu naye tetufunamu olubawo obululu bo badda ku byabwe ne bakola ebirala binene eby'okuddiza Bobi Wine emmotoka bajeti nze teyina wengasiza kuba wengambira nti bajeti teyina wengasiza enangasa etya nga nze nsula njala enangasiza wange omwana wange tasoma sawa eno tubadde twakawaayo obusente bwaffe obw'ekinaku bannange tuyita mu mbeera mbi nnyo nga tukola sente nga tufuna sente okiwulira tusula bubi nga w'olaba
omwana wange mbadde mmaze okumwera yoka school fees bamutuuzize waka kale tetuganye nti ebyo bulwadde bwa corona we buliera tulina okugondera amateeka naye mazima tuyisibwa bubi nnyoze budget teyina wengasiza omwana wadde musasulidde akasente mbadde musasulidde akasente esomero yakalibeerako weeks bbiri bamugambye adde waka akomawo mu mbeera eno nga bw'ogiraba nga n'akasente mmaze okkeggyako nga n'obuwunga banene bwe baga mu covid fene waffe tetwabulaba tebwatuuka fene walinga watali atumanyi tuli mu Uganda kumpi mu kibuga muno kibuga bakati mu kibuga naye ate nga tulina n'abakulembeze kati bajeti talina wenga siza nga nze omuntu omu nga nsula bubi nnumu ensiri nkola ki nga naye atende wenkola ebintu byangebubiri ba kukyobutuimba nti nawe naluka omukeeka gwange oba ekibbo era we nakiteeka wenkitadde balina okunsasuza omusolo balina okubiyoola lwaki batunyigiriza nga batali bannansi wali engatto ze zaalina era wanazikwata naziteeka ku street bagenda mujjako omusolo balina okumukwata ate we babikwata babitwala lwaki baba tebabinziriza ne bandaga ekifo ekituufu mwe nina okukolera otisobola Yeah. Otisobola ekifo ekituufu tekisoboka by the way waliwo kyetwogedde kyetwerabiddo kyenabidde okugamba nti kati wano fe abali eno wano enansana ekyobugagga gavumenti kyeyasiima netuwa kututeera wano kizimbi kituukirwamu kya bbi kisuwegi nawava mukibusi waabwe gwe balidde yenna akulukutira wano balya nkoko balya kipusi byonna ne batuleetera ne batuteerawo mukama wange nze obusungu njirabuugire bolabo beddaasirise kakalaamu kakalaamu tuli bubi kakalaamu ŋŋenda kulambuza ŋŋenda kuyisa awantu awo amazima genyini ŋŋenda kulaba suweji waayita kazambi banaatera kakalaamu banaatera basumulula ssaawa kandabe zizino saawa nnya basumula saawa ttaano awo kitundu mutuntu nga mugenda kulya nakyamisana kakalaamu ogenda kubiraba tuli abu ogenda kulya Uganda zaabu yennyini era nga ekimu ku kyobugagga ekyatuibwa wano ennansana era ebirungi gavumenti byekoze ekyo kimu kyakututeerawo kigundi kya soweji tukaka sente abasajja balya ate woolwalamu ogenda genda emulago bakusaba akasente nti ddwalo lya gavumenti bagamba otunyumiza gavumenti yaani tewali waliwo ekintu kyemmotoka mbadde sikyogeddeeko alaba Uganda byogere emmotoka ya muganda waffe kyagulanyize kyagulanyi yansibya kyagulanyi yawambisa ebyange olw'okumuwagira tegwali musango nze namwagala kuba aleeta enkyukakyuka nzaaliddwa ku Museveni mpasiza ku Museveni era nfiire ku Museveni omukazi namugoba namugamba sooka oddeko ewaka sinza beera namukazi ku mulembe guno gwe gumu kwenzaaliddwa omwana azaalibwa okwo naye azaalirwa okwo atlist nze kangufiireko nga so okumuddiza emmotoka kirungi kuba yamuweebwa tetumanya ani yagimuwa naye nga yamuweebwa kintu ki omuntu waakuwa ekintu si musango kakalamu wompe mu mmotoka oli n'agikima si musango gw'omanyi lwaki ompadde kwagalako so Museveni tiyakoze ekibi mu kyo kukwata ate emmotoka n'agimuddiza yateeseemu nti lwaki ade tagimuwanga emala ebbanga omanyi ebintu bino biri bwe biti abadde abanjibwa omusolo gwa miliyoni 300 naye Bobi takyakola yava mu paalamenti abadde enyingiza ye ntono nga emiliyoni 300 tebirina egundi ebusaabala waggalawo dda enyingiza ntono nga 300 biyinza obutavaayo ekibuuzo kyange kiri kyembuuza pulezidenti waakuno kyogambe emmotoka waakuno anti ne wano wetuli yenne yatutwala so pulezidenti atulekemu ffe bageto yuti tulina mikwano gyaffe abali e Bulaya abaana abagenda ku kyeyo kwebali okwo bamanyi okutuabaana omwana yinzaga omusajja oyo katumuweeyo dola bbiri kati lwaki ate obaozimpa ozaagala gwe kikulemye so pulezidenti yawadde omusajja yamuddiza emmotoka nze si musanyufu kumuddiza motoka tusaba tugimuddize naffe tugimuwe bagise tebagiwa Museveni yeyagale ekirala tetumanyi kigirimu abasajja babulabe
Kakalamu, nzo musajja yanteeka mu kasenge. Kakalamu, nze chengamba, nange ndi kusaidia ya muganda wange tipi. We yateredde motoka, wachite yasobodde kutaba sibebe ya sibeba nova edimutuwe. Echitegeza nti mu motoka bamulimu ekino, era Bobi Wine nza nokubola ni mu motoka ne bwatuka. Kubanga toyina jibima bijikebera kulabo bakituufu eringa bo wajireta. We bateredde motoka etassa etalia etakola ki naye atola omuntu aina abaana ajjanjaba apangisa ennyumba edi mutwe nubia motoka eyo nze nange ngamba bagizeeyo kakati nokakala enamba esinga ewulira edi mutwe nubia ndi n'abalala nene nayo muganda wange John Bosco waliwo atali kansala oli bamuyita John Bosco twatambula nnyo musajja musibe aludde mukomera Oria kwa tamu toka juu mtu. Wachi togamba, abana, sibe badde wabwe. Baina abana, jukira, embera eno mugetre, kula giroza lore kewo mulala. Aridawo, abana webali. Embera eri mugeto, kula giroza lore kewo aridawo. Nge kuyenze, atuwa nabira wangato ina mtu agenda kudawo, alitukiriza biroto vyo. Wadefe katunda, yatu jisabu vini, batujia kumulamu wabamu. Olwendwa dezi tubonyabonya lesanyu lyabagagga mugagga labango mwavu afa nasanyuka bade nsaba okibanga tukola sheno omwami ono aina ekintu kyayogedde kyemba desimainti dala kitufa kiyitam newunya nti oyita mu eyembeera era nkusaasiddeko nnyo kansa ali ku stage 3 nino ul stage 2 nobutondo 7-9 bali bakugenya nyafira ku myaka 2 nali nawa kufira ku myaka 2 naye katonda wabanaku Katonda bageto yuti achambeze zao. Neze chema nyo musawo ya ngamba buli omwezi ogwo mukaga ogutuukanga kuba gwo inofiramu. Hey. Kakalamu nawe nagamba ko ndi mulwadde noga basajja katemba. Munaye tuli bana katemba tetuganye. Twagala nnyo talenti ekituleetera mu talenti ense esobola okumanya obulumi bwaffe. Bye tukola at least babirabeko. Ate bye tukola nze nagambye njagala nkole nnyo. Nga bugeto yuti aina wateke ekintu kye. Kyakozesa radio, abaana bayimba, abaana bazannya, tuteekoko talenti zaffe, tukole engatto, sando, tetulina butale, tetulina sente ziranga ku TV zaabwe, tetulina sente zigenda ku radio zaabwe. Newe tuba neyaffe, naye abasajja bagikuba. Mbadde nkubuulira abaana abali mu kkomera. Bakulu banaffe ababatuukako, mutugambireko. Baganda baffe bali bubi, famire zaabwe ziri bubi, kakala mu famire ziri bubi. Tonatuka yoku na abantu bawulira kedi mutwe nubia ne waliwo baganda bafa abalala president kifo kyokwata ekimotoka kiyamaze okola byayagala byali tadde abaana bafe ne bakomawo ne beeyiiya eno teri mugagga nze nina emisango gyange ndi teri mwana akwata mundu eno teri mundu mugeto ffe mundu gye tulina mugeto ya mitwe giyiiya wano kizibu nnyo toyinza kufuna mu bantu basatu nga talina kintu kya mutwe kyatamanyi so Waliwo budget yegwanga kakala. Bagisoma leero. Bagisoma leero budget yegwanga. Tusuubira nti binzo kyuka ko ku luno mulundi. Era mbadde nzize kufuna ku birozo yamwe ku bikibe musuubira mu budget yenyu. Kyuka dingawe byachuka ddi. Bigenda kukyuka biti era we byachuka ddi. Nze nkuze mpulira embeere ekyuka. Sirabanga ko geto bwe yali ekyuse. Okukyuka kale. Kwongera mu bwongezi mbeera. Eno budget nze nagambye tina wenyambira ng'omuntu wa wansi tebamufuddeeko omuntu akola ekintu kye ng'olina okunoonya wawo okikuumira wawo okitundira nga tolina sente zigenda pangisa bizimbe ebyo baagala tupangise ffe tetuzirina wawa yiyiza ku street n'ogamba kantekawo nga babiyoola olubiyoola babitwala wa wembitembeeye ne ngamba nti kantembeeye era bansanga ne bankwata lwaki Lwaki? Lwaki ffe tetuwaako ke twekoleranga ffe? Baba nyumirwa nnyo okubeera mu mbeera bw'eti. Kakati emmotoka tugimaliriza. Abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere, mwebali nnyo mwadde akwata amutulaba abali mawanga ag'enjawulo. Yali okubate nga mbuuzaako mukyala amuyita Robin Asebayigali mu UK. Mwebali nnyo mwadde akwate nga mutulaba SN Powers Cash Madam Johannesburg South Africa. Ne mbuuzaako nnyo ku Team Oman, Team Saudi Arabia, Team Qatar, Team UAE mwenna abali mu mawanga ag'enjawulo mwenna abatulaba. Eliada tichina tia kubawa. Nabulo kujia kukua tia tuba sima usimi. Timutu funda abantu wabienja ulo. Ela ne mutu jie je mutu jie. Walawa mwajia feje tuwali. Ne mutu fula. Ne mutu sembeza kutiviza. Ne mutu sembeza kusquiniza mwao. Ne musoro kwa tenga mutu laba. Ate ne mshiali ingabu nunabuli. Ne vano mukirize. Mufunendo uza zaabwe.
ate msoko kwatenga mumanya kyebogera sometimes bogera ebintu nga very real naye ngo boli abati okubyogerako bana abantu benkutolwa lero I want to make them a team esoko kwatenga janga nerete dobozi ya ghetto once in a while oba mu wiki tujja funanga yero nakulumu nzije tulenga ko nabo tuogere muko tulabe nsonga nga bezikutte oba oli awe bimba uli abiwulire oba inze batu kamenga tebabimanyi no bibaletera kino kye kigena maso kati eliye waffe tugenda soma budget oba mwagitegeddeko motoka Bobi Wine yaze ye specifically ebintu byetu badde tuzze ekya Bobi Wine bakimaliriza nina batasoma nina toilet paper nina ne Freeman nina ne Mariam gatulina ye mchala atikiridde abachala mu ghetto era ledobozi yawe ye ne timu jetugenda okwatenga tukola lero mugeto chetuliko bado ngamba ngatona bakugenda wala nyo sagala nerabire era nawe sagala werabire naba tulaba bona sagala berabire nyino kukula go mwala suweji wabasajja abo wayitira ne bamutuwereze no nafe ne tugabanako oluvanyuma nage na mumwala guli go wala byo munene ayitira dala mu lujjalwa fe nsanze nga base na mazi wali abana abana abato gega amazi ago gega amazi ge tukozesa ge tunywa tegaba kakalamu ekitufu soweje amalo kenenukamu nga amazova mu kibayita obuchafu amala nafuka mu amazi waliwo kati guno tuguyita omusulo gweke nunula ne gufuka amazi nefe katonda atwagala getusenoko ne tunywa ate mwana tu abamu tetugafumba nze sifumba amazi kiche chimfumbi amazi mudumo tonatarabenga bateka yo wansi mudumo mudumo aha kati aga amazi gasengejebwa gasengeje bakati nezivamu ze bayita obaze bayita ensulo kubaga amazi we gagenda gagendera dala wali mukatogo mukatogo gwo mudumo baguteka mukatogo gujira dala mukatogo ne gutwala wali wolabe we batereza abantu ne basa tetugafumba atenga tubera otunywa bunywi katonda yakuma bino bya yansi katonda yakuma gama ndagana avawa gafumba gavewa gorawa nero yizo kufumba amazi ofumbe mmere ofumbe na amanda ofumbe simanya na amazi ago kunywa tekisoboka webazula tunywa bunywi mze njogerera nnyo bana bitona bali mugeto kakalamu abagaggabo webazula nti abantu bano buli kimba kibakozesa kiri wano kubaka tunda yali yatuwa luno olubiji wano okwaita lubiji nga waliwo engeri ya kagaku makavamu ko kunsulo mumsoboro kunywa amazi fetwa janga unenva kwata mu nsonzi nofumba na ye o abantu bali bamanya nti bano tebalina mugaso ne baterawo nensonga ya bi ye tabulomo tukendere ko basoboro twale bya fine katonda acha tulaba so wenjogera ko ku budget bade saba tusoka tuumulemu tukomewo bulungi abantu laba kumukutugwa yeganda byogere nsaba tuumulemu era tugenda kubatenga tudda oliko mukutu gwa Uganda byogere yonaje sinziru kubatenga otulaba webale nyo balirela kwatenga otulaba mu nsi ezenja ulo mwebale nyo mwebalire dala abakwato obutambi buno ne mubushyalinga ne mubuwaka abalala nabalala lero mugeto yeshoje tukuletedde tupunandoza ya wano wansi mu bantu ba bemutwalanga abawo wansi nayenga muganda wange otula nabo osoro kubatenga otegera kibali nawo ampuliriza sako nandaba nze kakalamu de answer ndi mu bitundu bye nasana na bweru ne kawala wakati yao mu lubiji yao ku boda ya wakiso ne Kampala yino boda ya wakiso ne Kampala boda wakiso tu Kampala bino bagambye abakoma kuri ekomoriri wali nenyonyiza abwe tezijja kusukanga kale emboze chagera mu maso tuine ensonga zitwagala okwata tumaliza ziri satu right now tuina ensonga ya bajeti taga tukwate ku nsonga y'omuggalo tumalirize n'ensonga ya kabineti je tugenda ku nsokedde wani leero nsokedde nsokere soko tubuje kwango bandi tena wana kuogera ya neyanza nyumwe na abatula banange Uganda abiyogere amene dubozi bamse jibuliru denje okozesa jibuliru yes naye kansiko kubaza nnyo muganda we kakalamu toyanza nnyo toyanzege otukyalirako mu ghetto oli muntu wa mugaso mukama akuwa kyosinga okubanga weetaaga kubanga bantu batini nnyo abakola kyosinza okubanga okola okujja mu ghetto waneeno naye nze ndi ghetto youth bingi nnyo babyogedde baganda bange sijja bimenya naye yo mbozi mpanvu naye nga ogambye tokyaddamu mpola ng'oyitamu naye nze ensonga ekyannume nnyo nasuze njota bulosi mu buliri ey'okubeera nga amazima matuufu nga baggala amasomero ne bagula lodge ne bagaleka lodge ne bazirikanga nzigule lodge
bagambe zigulwewo kuva ku matya naye amasomero bagambe gaggalwewo gonna omukulembeze n'agamba baali balowooza nti bagamba amasomero gamu kati gonna gaggalewewo loogi yeti agambye nti loogi VIP ziggulewo saa weziti wa weziti naye nga tulina okunyizibwa omuntu w'omu ghetto akola ebintu byonna mu kujingizibwa okuva ku kyokulya okuva okutambula okuweerera omwana kati ogulawo looji za buseere abakazi ennaku zino babbeeyi kali kye mbadde nsaba omukulembeze w'eggwanga atuyambi atuyambi ayogereko ku bakazi abagambye nti nabo tebatuseera abakazi babbeeyi abakazi kakalamu omukazi okyamugulako atuna ssente naligee nti ntunamwanyi emwanyiza ggwawo dda naligee nti sootunda emmanyi nengula omukazi omukazi akyagulikako mugere kakalamu abakazi bategere nti Museveni omukulembeze w'eggwanga yagambye nti bagule looji ebisale byalinnye abadde oli ayinza okukuwa ku 500 muli kasitoma kali ssaawa eno yalinnye abadde owe 500 kasanvu ate ssebo akubala bubazi woolwawo ennyo akongeza kati kyembadde nsaba nze kirimu kimu kyokka kyembadde nsaba omukulembeze atuyambe sipiidi yo gyodduka wanji kakala yeegituufuegongeza kasi omukulembeze agambye nti amasomero gaveeyo simanyi kali akugambako bagambye nti amasomero gaggalwewo omukulembeze yalabye nti n'abaana bano basoma beetaaga bamalaaya oba ewakati bajjaawo gye basula basulenga mu looji kinyewa okumanya ekintu ekyo kuba kati abakazi abadde akuwa ku 500 yeyongedde ebbeeyi kasanvu bitaano ate era kasanvu ebitaano ako bakusaako obugambo bagamba nti sebo woovuga sipiidi ewera tugenze mugumu ekitundu kati neebuuza bagudde looji tunaafuna tutya bamalaaya naffe okuba nga tuliawo mu mbeera eyo n'ekirala omukulembeze banene abatulala mwena bannange Uganda kyogereko mwenna mubere begendereza akapiira kaali nnye naye twagala akapiira bakakendezeeko ebbeeyi esusse abakazi babagambeko sipiidi batuvuga sipiidi nene nnyo sente zetubagula tezikyaliwo nga kavuddewo mugere kakalamu n'ekirala akapiira tekasalibwako ekyebbeeyi kyabbeeyi era ku loogi bagambireo ekyebbeeyi kyabbeeyi akapiira tekasalwako ate twazudde protector life guard tezenkana naffe abasajja tetwenkana ogera n'oteekamu ssente zo nga gwemanyika oguzekeeko tuuka we bagamba munnange ofunye omukyala w'ekabaale nagamba munne genda genda wootuuka katiri nnyo teka kutuuka woddukira otuuka eri ngaagamba n'ekyanzi ate wali wali ku mulyango akulize kale kyensinga kankomeza ensonga nga mwerawo entiti abali munda abatutte omuntu gwe batutte munda kola ku sipiidi kubanga tuli ku mulyango tuli bangi naawe omukyala oba baguze leka nnyo okuseera munno batuwadde beetu eryo beetu kasa agula looji nabagenda amasomero tuzaalire omu naye tunabakuumiramu looji nekyo kyebuzibwa kakalamu amazima amatuufu tetulina mirimu mirala gye tugenda kukola okugyako okuzaala tugenda kuzaala buzaazi tewali anti kati tuli mu kalantiini emirimu gyonna gyonna baagiggadde omusajja muganda wange eno ensonga gyayogedde entuufu ensonga nkulu nnyo amazima amatuufu kabisa kakalamu dansa ensonga bajeti bagala gisoma nze ku sayidi yange bajeti entaasa bajeti entaasa nkyogera bwetyo kubanga bajeti bajeti eyinza okubayamba abantu bali mu gavumenti bokka uganda yonna bafulumya national budget bakiyita national budget bakyogera ekigambo ne tega tv netukiwulira ne ku radio nemukituwa oba mire nzituwa naye munnange bajeti yabamu ffe mune tubirako tv netukomaawo eno baffe tutegera bajeti ekyuse ddi nze maze emyaka gye mmaze mu nsi yonna bajeti bagisoma ne sirabangayo kintu kikyuka mulamu waneeno newankubadda mbaga bakyuka ate enjala olowooza yaliweddewo mu ghetto n'enjala teggwangawo mu ghetto bukyangabalangaweberawo twemekatya mwogo waffe n'otuba okutwala omwana n'omuweka n'omuweka n'omuyisa ku mwala n'oyita ku mwala ng'okutte ku nnyindo olwokuba omugagga atadde waggulu owa bajeti ye bagikyusizza kali neebuuza kasa bajeti bagigireyo bagamba nti so se gundi ezo muziteeje emirala gigere bugenzi mu bantu ba ghetto ate omuntu wa ghetto yalonda kyekyennaku ekisinga mulayini yasookawo ku layini twalonda omukulembeze waffe kyagulanyi nzigwe mpita omukulembeze wange kyagulanyi twamulonda ife abantu ba ghetto yuti twajja ne kapeeni nga tweraliikidde tufunye ensonga egamba nti peeni yazze eyinza okuba sintuufu kaisaawa eno mukuvaawo kakyagulanyi bulinga bulayi bwa covid kati obuliwo kati masiki yiino kakalamu yambadde masiki eyo ogyambadde yabbeeyi
ya bei njini la wano neko gama nyambali na amba zentuze kolira zino kakala katuzi kola eh nekati omana wa geta ino wongo wia maski ya najiia rachito mwa chansi ye asoji tundate mubangwe nyo na yaji koze mubudo wenja ule nyo mumbela yoku ita mumiala ata jilese nema kititeri yu abaina jisabika bamo gamba nti jisabike mukavera atwa buvera we batugamba fete tubumaina buma yete tumaina yotuinza bujja baga asabika mukavera buvera buli buliko bwekati baina okukabika simanyoka sumurura busumuruzi wona buteka wali ali kukubo olwokuba nabo bazekoleranga bo gwe bagenda kugobaganya fetu abagwamu bazetungiranga bo ne bateka mbuvera ne babunyiriza fetu gaenda okuvayo na bine byafe byetu etungide ngafe okaguza omuntu nakagana bo benyine bagama mbobo muteke munda simanya akantu akalikati Sabia tutamaina kumanya bobe nyini beba byetu beba byetundira tetuina nayo tuinza bujja ne wokera mu kibuga tosobola kafuna okajewa masiki simbi kakala masiki simbi kujambala nayo jamba dotya fe abamufa abali abasula mu nyumba mwe muri ediro che edi enyumba che kisenge lye diro lye dining yo mwana wala bila tv omugenyi wa mwena musulao ebyo tifite bitugasa nze nchina chimasiki jeje amazima masiki eno nze covid jari aluma era atta na yenze era ne wana nkwata niwe sinayambala niwe sitayambala nga wakunkwata akola ki era wana nkwata sigenda funa buyambi kuba sina sente za byuma byabuye ekyo nagambye kiyamba bali abalina ekisenge ky'abaana mbala bira tv nefe rumu yange byonna biryawo kati ona gamba antia so ekyo muggalo president ayogedde nayongerawo ennaku 42 si wabi kubali obulungi fa bali obubi fe twayongedde kaba fa mtu bade tugenda ko mu ndongo nze nagambye kakalamu ni na talent za abana bali mu ghetto muno nga wetubadde tutero okujja akasente otegeka nogamba batasoma eno show iyo lwana na lwana sente zivamu batasoma nagula kinguyi na akola necha na sasula kola andiroti nogamba katino ya kakalamu wetaga echalani kuona atungiryange tukoyo kusabiriza na ebyo nabi afa kati tuli mu mbere eyo bali abagaga bagatulabanga tusabiriza fena tugwere ku ngudo nenga tetusobala tefena kugwera ku ngudo tuli banji tuli banji nino kakalamu era webale kujja kubanga obuzibu tulina bundi kati obo bukutukutu obo bolaba bwe batekawo ebiva mu suweji kati suweji ya obuli awe batandisa okunya obuli akawo tatake tubera nako nga olaba wansi eno ku nga we tuli ku mwale eno eno zezimu ku zigeto eziri mu kitundu kino abatulaba sako na abatugoberera tuzize kubate nga tufuna ensonga ez'enjawulo era nsuubira nti nno jja kubate nga ofunamu ekyoyagala wao no tunula nyaka tino lutindo mwa balweterawo kati eruno fetwa balweterawo uno fetwa twayekola mu mulimo era buli we chief kati na kati kina atero okuvunda tugenda kijjawo tutekewe emiti emirala mukazi wo mukwatako kati wana amazzi begajula wana abamuntu kola sente je jine mirime jimu je tukola mu ghetto nga amazzi gajjudde amazzi begajula mu mwana teyetu ala awa boy abata sobola ko yewe komze era nako olumu mu wiki tujja kubate atufunanga yoko tujja kubate atuogeranga muko nabo we have a team Peterson Kibulir Mariam sako ne batasoma ne Freeman tubera nabo tujja kubate atukola mu nsonga ezenja lero mu ghetto tukwata ku nsonga ezibaddewo anso kubate tujja ne tuzikubaganya ake birowozo ne tufune ndowoza yabwe abantu ba wansi waba mutwalanga abantu ba wansi eso kubate nga tufuna guno gwe mwala guba tugambye ko gwe bwayise gumu kuogo gubatawanya gugenda mu mazzi naye ate ekyewunyisa nti guno gwe mwala ate wali ennyumba nga bw'ogiraba ennyumba eri wali nyumba oziraba kitegeeza nti ensiri ze badde boogerako zibabeera kumpi nnyo okubate nga zibatawanya kyokka ate ne bwe tubadde nabo ate si wala nnyo kubanga tuvudde wali olaba akagulu mwe tubadde tuva wali nawe webabeera ennyumba ekyamasanyalaze sisuubira nti waliwo ennyumba kati tunuulira ne wano waliwo ennyumba endala yiino waliwo ennyumba nga nnya waliwo neeri waliwo ate nendala wali emabega kati waliwo ne kalina eri waliyo kalina nga yattaka waliyo kalina eyo nga yattaka omanyi abantu beno balina talent ate balina ebirooto abamu tebasobola kukuba matafali ne basalo ne bagaba katuzeezimbire mu ngeri y'ekigeto kati waliwo eno waliwo manja waliwo kalina obuzibu obutulina wano tooyi
oba wakajisi mafuti biri amazi nga gajudu nene tulengize yo ya ngola kasi na chile chiliwo mgana yoli fiti kasoke tulabe kasoke tulambuze kuwa kasoke tulambuze kakala zine nyumba nyumba wabango zitunu aha yeno sija tuwa demu yanti abantu abamu baina NCC baba tebasobola kuyita wo tukola wano sente ne tubaweka omwana wabadde okutima amazzi abantu laba ku mukutu gwa Uganda byogere wano olaba wanneme okusala n'omwana omuto ayitawo nga nja kuyitawo kati olaba nga gwatiddewo bwebabawo omulala wano ffe tugifuula bizinensi kasita wabeerawo omulala ng'atidde otuula okuyitawo nzija ne nkuweeka n'ompayo zompadde ne nkusomosa n'ogenda abaana bayitawo nga banona amazzi bagajja eno balina galeeta eno kati bayita ku kintu kino buno bulabe bw'amaanyi nnyonyonyonyo nga bw'obulaba amazzi bwe tujja amazzi ge tunywa nti omuntu yenna kazi oba agenda kugula mmere oba olina omuwerekera kubanga yinza ogwa mwala ogwo ate tadda owekwa tadda odamugala ku bizindaalo entula ngira ku bizindaalo leediyo ziri wala netiwaka tezikyayita mwene ez'amasimu eno ntono netiwaka ntono nnyo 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 eno zikwata ku makya olwego ne zigaana bwe buzibu obulya awo mu ggwanga naye mukuwoza mbu tuli babbi tuli bayaye tunywanjaga bikoze bitya kati guno omwala ogulaba gwe gutwala paka ku luzzi abantu webasembawali wetugenda tulaga guno omwala golaba gwe gutwalawo kati tugenda kulaga abantu amazzi ge banywa anti obulwadde omubiri gwe nagufuukuuse wakazaala omwana n'otwala obudde ne wagenda amanyira embeera eyo agenda munamanyira namanya nti oyo muzeeyo akayanzalira wano bwe bulamu bwe n'otambulira mu webutyo wamu bajeti ng'olinayo omukyala afunye olubuto ekiro lumusimbi ekiro saa mwenda bwekiro oyinza muyisaawoavaeyo gye tuvudde agenda mu ddwaliro kuba olaba akakubo ketuyitamu waliyo abantu balonda ewali abantu nga 10 anti onziruseeko sikyakuwulira obadde oŋŋamba kitwale nti olinayo omukyala eyo afunye olubuto lumusimbi ekiro saa mwenda gwe ensiko gye tuyiseemu nga bogirabye n'obukubukubo bwe tuyiseemu tewali pikipiki weeyita pikipiki okugifuna olina gitwala eri waggulu ekitegeeza okulutindo lwo bwoba tolina bakyaliibo oba mikwano gyo tewali agenda kuyambako okusitula mukazi agenda kuzaalawo ng'omulaba sena kindi okulemerero akulemerera okuzaalisa akufeeko ng'olaba olunavaawo nga bawoza abantu b'ennansana babbi ab'ennansana bakuba mayinja ab'ennansana tebaagala gavumenti tulwanyisa gavumenti kakalamu tugende olaba amazzi ge tunywa okakase ddala nti kituufu abantu b'omugeto tuli bubi atulaba saako n'atugoberera eno sitoole gye tuleese olwaleero tusoose kugyayo priyambo ku bantu be tugenda okukwatako tuleme kugamba nti tuleese abantu ne tubatuuza mu ggeto naye nga si gye babeera bagezaako okuba ate nga batubuulira ekituufu kye bagezaako okuba ate nga balaba omwana atwala amazzi wali waka wagenda yitali ku lutindo toyina nsisi wamanyiira sokoyokoko ku mazzi tulabe naye gatukula hakima amazzi emirundi emikolo ozona era akima kyemanya lahika okuba akima sayanye mutuuza mu kamera abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere this is the story bagiyita inside the story eri wansi eno mu ghetto naye kati ono mugagga
Kubanga kati ekirala tubadde tuli tubeerabeera kawo kale kale ko nga tusobola okubaako n'obulimu bwe tukola ne tweyiyayiya ne kati babigadde kakalamu baggaddewo endongo tekyavuga nga bwe yavuganga abamutweyiyiza mu bidongo abalala nga bayimbi abalala bakola emirimu gyabwe nabo abamu bakola ekiro abamu babooda bavuga ekiro naye kati olowooza bagenda kukola biki gano ge mazzi geegana amazzi Anna. Kati gwe guno omudumu obedda gwe tuogerako era abatulaba n'abatuwuliriza gwe guno obedda omudumu gwe tugamba abantu kwe basena amazzi aga amazzi basena masene era singa awo waba wajjudde oyita asobola kwemenya asena busenya awo wansi n'atwala ago tegatulwaza wano begajjula bwenawonnango omudumu nga gubuliddemu tusena busenyi kungulu ne tutwala ne tufumba emmere ne tulya kyovala nkugambye ffe tegatulwaza kati kalaamu gwe n'omala onywako oyinza okulwalira wiikisi bbiri Mwezo rai ya wiki sibiri, no kusoba. Kale, mwebale nyo, mwebale dala kubatenga mtulaba, embera bwetyo bweri wano mu bitundu bye Nansa na ebya Rubiji, bano tetuziza obatuze, bati bawo, soko labe wali watoto badde, bana babo bagezaako kubatenga basena amazzi. Kale. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe.